Buwutire bwe nyaje musizira okubeera nga ate mugoberera omukutu guli gumu Fahad Pro UG kwe muli, era nga gwe kasita ofuna ka notification awo ng'omanya nti budde bwa lugambo, budde bwa biki ebibeera bitambula ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Mubadde mukimanyi nti Pasita Bugingo ebbanga lino lyonna lyonna abadde yeebakanga n'omusota mu nju ye? Ebyama nno bivuddeyo, era nga tuula kalira ogenda kubeera nga ate obiwulira. Ebintu bino byatandise bitya, era bwino ono ani yamuleese? Byonna byonna mbirina, ogenda kubeera nga ate omanya ki ekigenda mu maaso ewa Pasita Bugingo. Vidiyo beera nga toginterako ekigalo, ate making sure nti osharingirako abalala. Comment section ojja kubeera open. Obanga owuliriza bulungi nnyo vidiyo eno, ngenda kusaba obeere nga ate wansi awo osuulawo endowooza yo ku byogenda okubeera nga ate owulira. Bwe naba nkugiddeko vidiyo eyo, of course mbeera n'obutambi obulala bungi nnyo. Atuula kalira, byonna byonna ngenda kubeera nga ate mbikuterawo awo. Tuli ne Sheikh Ashraf, omusomi wa dduwa, abeera nga ate omunoonyako wansi awo, enamba y'essimu eri ku sticker. Side eno endala, Habibu Airport Pickup nabo we bali nnyo. Gwe na wenna nga oplanninga okubeera nga ate okomawo mu ggwanga Uganda, bajja kubeera nga ate abakukimako bulungi n'okutuusayo yonna yonna gye wandyagadde okubeera nga ate otuuka ku bbeeyi rahisi. Nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo, temuvaawo. Bugingo yasulanga n'emisota, yasulanga ku misota nga gijja. Yasooka kusula na misota, olw'okuba Katonda we mulamu n'amugjako emisota n'amufunira omukyala Suzani Makula. Era njagala kuwa Suzani Makula kirabo olunaku lwaleero lwakulabirira musumba Rozias. Bugingo yasulanga n'emisota, yasulanga ku misota nga gijja. Yasooka kusula na misota, olw'okuba Katonda we mulamu n'amugjako emisota n'amufunira omukyala Suzani Makula. Era njagala kuwa Suzani Makula kirabo olunaku lwaleero lwakulabirira musumba Rozias. Bugingo yasulanga n'emisota, yasulanga ku misota nga gijja. Yasooka kusula na misota, olw'okuba Katonda we mulamu n'amugjako emisota n'amufunira omukyala Suzani Makula. Era njagala kuwa Suzani Makula kirabo olunaku lwaleero lwakulabirira musumba Rozias. Article 28 eya constitution egamba nti amagye ga Uganda gagenda kubeera nga gali non partisan, tegawagirako byabufuzi oba munabyabufuzi oba kibiina kyabyabufuzi, nga galina empisa. Era article yemu egamba nti amagye ga Uganda gagenda kuba nga gafugibwa civilian, gafugibwa abakulembeze abalonde. General Muhoozi Kainerugaba yalangiridde ebintu bibiri nga bikulu nnyo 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 mu kubeerawo kwa constitution mu Uganda. Ekisooka, yagambye nti taata we bw'anaava ku bwa pulezidenti, teri muntu mulala agenda kufuga Uganda nga si musirikale oba nga si wa poliisi. Ekyo kimenya constitution article 28. Ekyokubiri, n'alangirira nti ye ng'akulira amagye, mu kalulu akajja agenda kuwagira Yoweri Museveni owa NRM. Emirandira emikulu amagye kwe gayimiridde, okuwa ekitiibwa abakulembeze abalonde nga si basirikale n'obuteetaba mu byobufuzi, gonna yagamenye. Naye ebyembi ne sipiika naye omuwulidde mu ngeri yakusaagirira n'agamba nti naye atya kubanga komiti baminisita bagamba nga ne CDF eyaliko mbadi kwali nti ensonga za Muhoozi bazitya, ziyinza obaleetera obuzibu. Kati ne sipiika mu kusaagirira n'agamba nti, "Semuju, owulire, totuleetera obuzibu." Kibadde nga kyakusaagirira, naye obuzibu obwo bugenda kwereeta bwokka, si nze ngenda obuleeta. Nti omusirikale ayambadde uniform akulira amagye asobola okulangirira nti kitaawe bw'avaako anaddako ateekwa kubeera musirikale oba mupoliisi. Ekyokubiri, omusirikale n'alangirira nti ye akalulu akajja agenda kuwagira NRM. Kati constitution ebe evuddewo nga newano tumala bumazi biseera maybe kunyumirwamu nga bali ku talk show. Ebyembi sipiika omulabye ng'asaliriza amagezi adduke ensonga eyo agiveeko, afune endala zayingizaawo. So kati eggwanga buli omu yetegekera ekiseera ekinaddako, because notice Muhoozi gyawadde, saawa yona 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 Museveni, kuba Museveni asobola okuvaako ng'ekisajja kiweddeko, naye asobola n'okufa nga olaba wa Tanzania. Tuyinza okera ku nkya nga Museveni yafudde, especially n'emyaka gyalina kati. Kakati omukulu alangidde nti oba woofiira oba woviirako basirikale, ffe tuddako. Bagenda mu byalo ne babironda eyo ne babikuŋŋaanya. Tibagenda bifunira mirimu ne babifosinga n'okukyusa eddiini. E Kampala tebibeerangamu ne biyitawo buyisi paka Ntebe. Era obisanga nga babiboola bibooleddwa. Buli omu tayagala byesembereza. Ze nabiyitamu. Biri mu bukaya bwabyo byonna byonna white waggulu n'agasikaati nga wawunya n'ekisuwa ebiri. Naye ne bigaana okumanya ennaku. Byatta n'ekitiibwa ky'ennyonyi. Edda abantu abalinnyanga ennyonyi nga babeera steady. Naye kaakati gino emiguunwa gye balonda eyo ne batwala mu Bawarabu bakole ewaka n'eddiini ne babifosinga okuyingira eddiini etali yaabyo. Ne kibeera ewaka nga kifumba kubuusi nga n'okumulyako ebyo ebintu bye kifumba kyebba bwebbi. Ndi ku abo bamukomba bokisi abajja wano okuvuma abantu. Bajja ne banvuma baliko ekikyamu ku mutwe. Oli ajja n'akuvuma n'ogamba oba kiki n'ogamba kweri. Waliwo ekitali kituufu. Ate byo munnange mu ntegeera yaabyo nga we nabaga birina obuugi mu bwongo. Kiraba nga tuli kye kimu nti naawe oli muddu eyo gy'oli. Nti oli muddu. Laba omunaku oyo. Kati nga kyo kimanya embeera gye kirimu munnange n'eno. Gwe omuntu agenda ewantu ne sex nga talina na right ebeera na sex. N'okutambula passport yakyo ne bagiwamba ng'oli yagirina. Empi ne bakuba mukama waakyo n'akuba empi. Ne bawandulira amalusu. Ne bibeera eyo nga kibeera na Dubai oba Sharjah nga tekisobola nagendako na downtown. Naye bidda wano ssebo ne bivuma abantu. Waliwo ekizibu. Era bwe nfuuka Minister of Labour ngenda tandikanga abantu abasooka bakolako evaluation n'abasinga bagoba ddalu. Bamukomba box abasinga ba international mukomba boxes baliko ekikyamu ku bwongo bagoba ddalu. Gwe njagala otunuulira lwakuba baabiwa ekitiibwa. I used to lay back and just ignore until nange ne batandika ssebo okummanyiira. Nze siyinza kusirika kuleka ebyo ebikulu. Nkugambye bibeera mu kuboolebwa kuva Ntebe. Obiyitamu nga wawunya ne webiri biwunya ekisu. Naye ate ababugumyeko munnange nga nabagenda mu mulimu ogwo nga mbeera ye yamutwalayo. Kuba byo munnange bigenda nga biri excited nga bigamba ya tugenda mu nsi z'ebweru nga biri ku Air Arabia. Ne woba tiketi ojunguza $50 siyinza gikulinnyira. Nze ndi wa mukisa sisharing nga nako na flight n'ebyo ebiwala. Ebyo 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 bye bayimpozingako obusiraamu. Naye munansonyiwa abalala abali n'emitima emirungi nga temulinga ezo empunu. Famire y'omugenzi ono, sorry, omwami ono Bukenya yankubiddeko bambi, naye saategedde oba yabadde mukyala we oba maama we, nga bambuuza Bukenya kiki yakoze bakadaama, ye bakadaama be baani? First of all, nabagambiddewo media erina amateeka gaayo, bakadaama tebasobya wamu ne principle. Kati Bukenya waba yavumye bakadaama bannyinaffe ng'ate yabakutte lumu kakota mu kifo ky'olondamu omuntu omu, kuba ogamba bakadaama oba otwaliddemu ba house manager, bajadiidi, bajadiidi be abapya baba bakajja, ne bamaama kiyumba baba bakadaama. Tiyandikutteyo omuntu omu eyamuvumye n'avuma, naye gw'ovuma bakadaama mbu basiba biswayiri bitutwa bawunya, Oba okutte bakadaama bonna. Bakadaama batandise obbika Bukenya, so nga ate Bukenya kye nalabyewo alabika ye mugagga ewaabwe mu famire, musajja wattu, naye nga naye yasooka ttoba. Era namugambye awo, bannaye sirina kye nsobola kukuyamba, liri nalyo eggwanga ddala ery'abakadaama abo tebasobya, bamaada teri abaddamu, bamama kiyumba gozo siba ebiswayiri baagala, naye nga ssente bazifuna tebalina budde bukyusa nviiri. Naye gwe n'obaddako bavume mbu bawunya nga naawe olina amalevu. Bakadaama mufaaki n'omusajja ono. Ekizibu ekiri wakati wammwe mwenna, mwe n'omukulu ono temwagala mazima. Omwami ono bye mumugamba bituufu. Bw'aba alina akasente omwana amutwale ku sajjale. Ebyuma abazungu babirina. Nammwe by'abagamba mubiteeke mu nkola era mweddeko. Bantu mmwe mwetwalira mu kiti kye mutali. Muli ba mukomba bookisi, muli banaku. Mukonsentratinge mutegeere ennaku yammwe. Mulekere awo okumanyiira abantu. Mwe bawemula bantu, mwe abavuma abantu, mwe abeetwalira waggulu ennyo, naye nga ne ky'ogenda okulya enkya tokimanyi. Oli mu nnyumba ya mukyala munno. Mu kifo kye wandikonsentratinze n'osaba Katonda akusomose embeera eyo ogende ku ddaala eriddako mu bwakadaama, mu bw'omukomba bookisi mw'oyagalira ebitiibwa n'okumanyiira buli muntu. Si buli muntu yenna nti ajja kutoleetinga obusiru bwammwe n'akamanyiiro. Omuntu akwagala ajja kukugamba ekituufu. Bakadaama mulekeraawo okuvuma abantu, mulekeraawo okumanyiira abantu. Mukimanye nti muli ku siteepu esooka mu bulamu. Omusajja bye yabagambye bituufu. Wagendera bwereere, oli ku sponsored visa, oli mu maka ga mukyala munno, okomba bookisi. So concentrate. Okola bukozi mu bulamu okukyusa embeera. Ffenna tetwali bwe tuti. Nali njoza toyireti ne nkyuka ne mbeera gadena paka olwaleero wendi. Naye ggwe lwaki oyagala tukuweera amayinja mu nnyumba ya mukyala munno, mu bwakadaama, mu bwayaaya? Lwaki mwoyagala tukuyitira ejjeno? Akamanyiiro kammwe ako n'akababba byonna bye babavuma ne bye bawemula, ensi byonna byebayeeya mwe ababyeyogerako. Mwe bennyini abeefuula ekitagasa, mwe bennyini abeekola obudingodingo, mwe bennyini abawemula abantu mu bwakadaama bwammwe. Musajja ono yalimbye eki mazima ddala. Abantu mubawe respect. Biri mu bukaya bwa n'abantu abali bayamba omuntu anakukwata ku mukono. Mwagala okusinzibwa ennyo mu bwayaaya, mu bwamukomba bookisi okusinga abantu abalala bonna. Okumanya ennaku. Si mu famire zammwe. Mugenda ebweru ne musitama ku ba famire olowooza gwategeera ennyo. Naye kaakati gino emiguunwa gye balonda eyo ne batwala mu Bawarabu. Ne muvuma abantu si bya bukulembeze, ne muwemula abakulembeze, ne muwemula buli muntu yenna. Ne ogamba ono omuntu eyalemererwa n'okuyita ekibeera ewaka nga kifumba ategeerera atya abantu n'okumulyako ebyo ebintu byekifumba kyebba bwebbi. Ennyonyi mugirinnya n'efuuka ekitagasa, ne muwemula, ne mwekola obudingodingo, mwetwala ng'abatagasa. Naye nga muli bakazi ku mutwe. N'otunuulira omukazi omukadde myaka emeka alina n'abaana alina n'abako n'atandika okugeya n'okwanika obuziina bw'abantu abamuwopotegeera ensi yali emukutte. Bino byonna bye babavuma mwababireetera babibavume era mwababibagamba. Oli muddu eyo muli bakazi abakulu abatalina mmizi, abawemuzi, abasiru, abatooletoole abalekera n'ekyabatwala okukola kati nga kikimanya embeera gye kirimu bintu ebitakyusa bulamu bwammwe. Gwe omuntu agenda ewantu ne sex nga talina na right ebeera omuntu akwagala ajja kukugamba amazima passport yakyo ne bagiwamba n'ababalimbalimba wamma oli king mu bwayaya, oli queen mu bwayaya, you're not a queen. Oli munaku, oli masikiini, lwana nnyo okole okuva mu bwayaya okyuse obulamu bwo. Ffenna gye twali tuzze tukyusa mpola, si kweyagalira mu mayumba g'abantu nti ndi maid ndi kadaama ne mukomba box, obeere awo ng'oli concentrated kw'oyagala obuyinza. Ngenda tandikanga abantu abasooka bakolako evaluation n'abasinga bagwa. Don't be a fool. Omuntu atamanyi nankya kyogenda kulya, ba international omuntu atalinaako liberty baliko ekikyamu okyusa omulimu bye babagamba muve. Bukenya ngu yavumye bakadaama, naye ng'ebyo byolaba bikadaama tebigambwako, ngu byo tebisobya, byo tebigambwako. Waliyo bakadaama bategeera n'ebitategeera. Mbadde nga ngoberera nnyo vidiyo za Bukenya, naye nga nsanga buli vidiyo ya Bukenya nga kuliko kikadaama ekiwandiiseko ofaanana embizi, wagejja nnyo naawe kendeezaako, n'ogamba kadaama ono alina amagezi. Kale oba avuddeyo ne babyogerako byonna nebyasama nebyalemererwa ebiri Uganda byonna nebifubutukayo nebyasama. Nalabye jjo babadde bambi Bukenya ng'ali ku live ne Salake. Kati bitandise era Bukenya wa NUP, NUP egiramuwa mu lutalo lwammwe bakadaama ebitategeera ebimu. Mulekerewo okutulowoozesa nti bakadaama bonna tebategeera. Mwe ne mubuukira buli kimu, buli kimu, buli kimu. Omusajja kye yayogedde kituufu. Muva mu byalo ne babayisa e Kampala nga muwunya bituufu, ne mugenda ne babasiramula. Abamu mwali bamase ne batusiramula. Nze eri baali bampita Shamimu, nali Shamimu mutuufu. Yabakubye point. Kati mutandise omumubika ngu yafudde, simanyi amabizi ga wano. Mwe temugambwako ng'ate mwe mwamutandika omuvuma, mwasamirira mulinga ebiku. Ku luno ndi team Bukenya. Yabakubye point, temulina kyemusobola mumuvuma ekimuluma. Kabenze kituufu muwunya. Omuntu wolabanga ng'avuddeyo mu lutalo olutalululwe n'alweyunga mu kituufu aba awunya. Kati bayogedde ku bikaddama ngu biwunya, n'olaba ne byalemererwa e Uganda nabyo ne bifubutukayo ne mutandika okuvuma omuntu. Yabadde tabali mugende mu posti za Bukenya, buli vidiyo gyabadde ng'ateekayo nga bikaddama bigenda ne bikomentingako. Omanyi buli vidiyo gy'abantu gye bateekayo wabayo ebikaddama ebikomentingako, biva eno nga biwunyira biringa emisujja gya nsiri nga bikomentinga wagejja bubi nawe olinga ekibizi kumanyoko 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 kaba bavume. Nze ndi tiimu Bukenya, nze mugenda kunkola ki? Amwera ejenti wabakadde nze nja bbawa kaba bavume mbwa mmwe muwunya. Si bonna naye mulimu ebiwunya ebyo byasituse niyo niyo niyo. Ate banange ebikaddama bibuukira entalo wano ku media, banange bibuutike. Kati anti kaduuka yayogeddeko kati biryeri byasama era gwe eni nange Bwino ku mmeeza, bwino ku mmeeza. Joseph, olowooza ensi yakwerabira? Ensi eyo eba ekulaba, ensi emanyi byokola, ensi teyeerabira. Joseph, ogenda kitegeera lwaki bawandiika nti bye mukola ekiro babimanya misana. Joseph, otankudde kadaama, leka mbyatule, kambyogere. Ekisooka, oyo omwana wa Joseph mukole, omwana ali artificial. Kambabuulire, artificial nkireese bubi, artificial. Joseph, oluvannyuma lw'omukwano gwange okukizuula nti Joseph yalina ensigo emu n'alinnya ennyonyi n'agenda ku kyeyo, talinnya jjo, talinye leero. Bulijjo Joseph akola ssente era anoonya level emutuukako mwogerako, naye nga talina waatandikira. Mukazi wa Joseph yali kadaama bbanga eriyise, yali kadaama nga tanafuna bizinesi ye ebweru, era akyalina bweru era mu mawanga g'Abawarabu. Joseph ajja atya okufuna obusungu kuva ku bakadaama? Kyekyo mbabuulira ki, oyo omwana artificial child yali alina ensigo emu. Joseph, nga simanyi kugatta bulungi mboozi, naye nja kuleeta evidence. Ani Joseph yalina ensigo emu nga tasobola kuzaala mu bwangu nga bwe yali akyagala. Omukazi we yakizuula n'agenda olw'essente kitaawe ze yali atunze. Baatunda, ngenda babuulira buwa gye baatunda, n'abeeyo bajja kujulira, ne bawa Joseph n'agula omukazi anaazaala omwana artificial. Baagula abawala abasatu, baanoonya abawala basatu, babiri baalema kubanga baali expensive nnyo, baali beeru. Kyova mulaba omwana wa Joseph talina future yonna yonna ye ekwatagana nti muwala oba musajja. Future ezisinga ku ye musajja ezisinga. Mumbuulire batya? Ekisooka, Abanyankole bakiyita enyabibiri. Omwana wa Joseph nenyabibiri, alina ak'abawala, alina n'ak'abalenzi, kubanga eyo zemu ku side effects ezivaayo nga omwana bamukoze bukozi artificial. Baagula omuntu, Joseph yasasula sente. Nkyova olaba akola nnyo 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 nnyo. Yatugambye akola sente kadama zakola omwezi azikolera mu wanu hawa. Omanyi lwaki? Waba takoze nnyo tagenda funa sente zitwala mwana we ku sajjale eyo Amerika. Ekyo kyekisooka. Ekyokubiri, alina okukola ennyo afune sente endala zanaafuna. Abaana be bonna ajja bazaala nga artificial. Tamanyi oyo, tamanyi nti omusajja bw'azaala omwana natural, ebyo tabimanyi. Alina okukola sente endala okugula n'azaala omwana omulala, ate nawe okusasula abasawo. Joseph alina okukola ennyo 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 okumakinga sure be bajjawo e Uganda, alyoke atambula adde ku kyeyo nti abizaawo. Ebyo byonna tagenda bikolera mu mwaka gumu oba mu myaka 2. Kimutwalidde emyaka 8 kuva lwe yazaala oyo omwana okutuuka wano waali wayogerera. Naye background ye y'omuntu omu abadde awunya nga newakutuula. Joseph, ŋŋenda bbawa bwino omulala. Obusungu bwalina ku akadaama buva ku mutima, buva ku mwoyo. Mbagambye, mukazi we yamuvaako olwokuba yalina ensigo emu n'agenda ebweru akole. Bebano abasajja bataagala abakazi kubasinga. Nze mukyala wa Joseph nga yavuddeyo emotoka gyavuga naye yasookera mu bwakadaama. Kati kyova olaba ono yeekubye ebifaananyi ng'alya ice cream mu mmotoka, alina gwalumya, talumya ffe, talumya mmwe bakadaama. Ate nze temumbuuza we nabijje kuba mujja kuntakuula byonna mbyogere. Ayi Allah, saasira pulezidenti waffe Museveni, omuwe obulamu obulungi, omuwe obuwangaazi, omuwe obukuumi, kuba ggwe amanyi ensonga lwaki wamututeerako ya Allah. Ate era gwagaba obukulembeze buva gy'oli ya Allah, ate era gwajjako ya Allah. Omukuume, omulabirire, omuwe obuwangaazi, omuwe obugumu ya Allah. Nuulidde omuvubuka omunaku ono ng'asabira Pulezidenti Museveni omukisa n'obuwangaazi, nentya obusiru bulina amaanyi. Tiketi ofunye ya bwereere ne visa, fo kye wandikozesezza omukisa ogwo ositameko ku kaabo nnyonnyole Allah ebizibu byo n'ennaku eri mu famire yo. Oli mu kukuba kiswa ttaka gwe omunaku enkonga byoya, naawe osabire Pulezidenti Museveni. Naye otunuulira abavubuka bano n'ogamba bannange, gwe you a fool, naawe osabire Pulezidenti Museveni. Katonda ebizibu bya famire yo byonna yabikozeeko, byaweddeyo, otandise n'okusitama kuba kusinga. Kati nze Kayanja siyinza wadde okuzaala omwana ayinza okukuba ekiswa ettaka. Omwana ave ku nnaku eri mu famire yaffe asabire Pulezidenti Museveni obuwangaazi, nga ne mu famire yaffe temuli yali awezeza myaka Pulezidenti Museveni gy'alina. You fools, you joke in chances. I wonder, I wonder. Nennyoko tomanyi kyagenda kulya nkya wadde kitaawo. Omukisa gw'ofunye ogumu ku tiketi ey'obwerere ne visa, otuuse ku Kaaba, otuuse mu kifo ekitukuvu, fo kye wandisitamye n'otuuyana n'entuuyo ne zigwa wali ng'oyogera eri Allah eri ebizibu by'olina mu bulamu n'ebya nnyoko n'ebya kitaawo. Oli ku Museveni omusabira buwangaazi na mukisa nga bwe yali aguwadde ani Museveni gw'alina mu famire yo. Nze sigaana kyakusabira Museveni, ne bw'oba osaba Katonda amugonze mutima ate entebe ng'akyali mulamu, ate entebe agiwejje n'omuwoozi atufugeko nga naye akyali mulamu, yeyo essaala gye mpulira. Naye osabira Museveni buwangaazi afiire ku ntebe, you look a fool. Ki Museveni kyomusinza ggwe kyomwegayirira Katonda akuwe? Museveni alina obudde obukusabira? Ofunye omukisa, fo kyoyogera ne Katonda wabeeko byakugondeza mu nsi. Oli mu kwesiba ku bantu bakusinga byonna mu nsi, era abafudde Kaaba content be bano abagendera ku bwereere bankuba bulango. Era kyova olaba nti bakadaama abagendera obwereere be bayonoona emirimu gy'obwakadaama. Kati ne Kaaba ekissa ekifaananyi kyayo neefuuka ya katemba, be bano bangenda kulanga makampani gatwala bantu ku ijja gino geege modula eno. Museveni omusinga ki gwe kyosaba Katonda amuwe? Gwe kyolina olemye okwesitamako Katonda, osanga ogwo gwe mukisa gwokka gwe wabadde nagwo gwagenda okwanukula essaala zo ate ebikutte mu bulamu bwo. Oleka Pulezidenti Museveni, Museveni muwe obukuumi. Gwe olina buluwa? Akuumibwa SFC, akuumibwa poliisi, akuumibwa military poliisi, akuumibwa amayembe, akuumibwa bapasita, akuumibwa amasannyalaze, akuumibwa sola ne sikanolya n'embwa ne kamera kweziri. Gwe lumbe lwambwa, tolina wadde owakasaale mu makaago, naye oli awo concentratinze ku Museveni. You a fool. Concentrate on what improves your living. Mulekeraawo okumala obudde mu bintu ebitabakwatako. Ofunye omukisa, go and pray to God awulire essaala zo. Pulezidenti Museveni gwe omusabira ki? Gwe omusabira ki? Essaala nze gyensabira Pulezidenti Museveni eri egi kuta ntebe ng'akyali mulamu. Ekyo kyetwagala, si Pulezidenti Museveni kulangirira nkya nti akutuse tubeere mu buvuyo bw'abanyankole wano. Ono yafuga amagye g'egundi, ono afuga geeno, simanyi ate eno tosala zino battalions.